Babase. Mumezo kwa msambo mwako gwede. Mine nava na mtewine ba Abdul Kaizi. Abari banyini tako kwa linkayana. Bati wechivinja chaba ntwe chaba lumba. Gane batabani bawe. Batu siwake bisago. Aba famile chino. Bachiteka kumana bia ufuzi. Aba kuzisangi bigambo. Ebi kumumulilo mbantu. Kumamu wabantu umulilo nga bagamba. Muteba nanyini taka. Taka tulifune kubwerele. Terisha abwerele. Katinga wa isomwa kamulamba buchangaba nubatibuwa embilanya kutaka lino zituse buto nga batuze balumeza bananyi nitaka okwa galo kuwa mbebi banjabi abwe nga baitamu kubono nele birime. Kubanga kati wabadewe mbeda ngo sangoli mchisambu chie ateni yedinya timu ya chizitone sala nga badia babi simba. Embele eno ya waliliza ala disi okukubwa luchiko kuchalo kakezi. Olweta bidromu watu wala kachiko kebio kweli ndako districti. Abatoze wamune wana njini taka. Muluchiko luno sentewa wa districti Michael Mhare Zantambi. Ayambali de ala disi okureme iluo kuteki samu nkola. Ebibia kanyizi wako bebali basinkanyi minister webye taka. Judith Nabakova. Kida chatuwa wewa cha kugamba tukume status quo. President Museveni yaba de weru. Teyabu ziza RDC ya situdeche ya mani. Status quo minister ya gamba. Umuntu wabanga ine kibanja nga zirika muenda. Tuino kuzika kasa tumanyete zirika chi? Muenda. Siku gama tenzina yika muenda. Zenafuna ateno sanga kwesa mkumi na muendova kumakumi ya abidi. Sentebe ilaya mbali deba nanyi nitaka. Bagamba ntiba inabi wandiko. Bikakasa ngaba nanyi nitaka lino. Nabo echaba jemu mbela. Nibamu langira ngabu ya vila kwa umuntu wabu kutibwa. Atwala district 10 abantu bano tubagayidinge kubanga abatujjalo ne babakubirengalo ne babakubirengalo abantu bano mubabuza mubabulide kitufu kyebateekeddwa okukola ki kyebateekeddwa okutwala naye gwe bwogamba nti aa alina eka yagula eka 10 naye aliku eka 15 omuntu abere wakola ki eno si public land abantu tujja kujja wano mukube mu ngalo tubareke enkya batwite tugamba tugenda kujja. Chema ni togenda kumare nsonga zinuweka. Oluvanyuma bano beyongeddeyo okulambula ebibanja ebirike enkayana abatuuze gye bakugulana n'ennanyini ttaka gano nayo wabadde lutalo lwa maanyi aba famire okuwezeganya ebisongovu n'abakulembeze okubeerako n'ettaka lye beegabira mu bitundu ebyo nga nabo bannanyini ttaka tebamanyi ngeri gye baalifunamu. Babra Nariso, NTV kusawe mu.